Manya ensonga lwaki omwenge mukulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, kigudde mu ndira ekimmonde ekinene mu maaso g'omuwuulu. Bannange, omukazi ow'entatankiriza yaliisa bba ku mwaka amangu, kyokka ate omukazi ow'endabirirwa ebbugga ye alya ssabe. Endegeya ensajja esooka nnyinimu okulya omwaka, era bwe ntyo sigenda kugerera mpagi mu kibira, era bwe ntyo omwana wattu sigenda kufuuka oli kitagenda azaala abagenzi ne batuuka n'okugeresa nti ekikonde ekisindika effumu. Anaanyumya takeerewangako namunya olugwa ku nju ng'ekireka akuba, naye nkimanyi bulungi nti akayiira ko kavunaanwa omuwendo. Manya ensonga lwaki omwenge mukulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, okusinziira ku buwangwa bw'Abaganda, emikolo egisinga gye bakola mu buwangwa bw'Abaganda tebasobola kugikola nga tekuli mwenge, naddala emikolo kafukunya nga akaagula mukono, era nga bwe ŋŋenda okugiyitamu akawungu k'emmandwa keeyita mu bikajjo. Omwenge guno mu Bwakabaka bwa Buganda mukulu ddala. Omusajja Omuganda yenna bw'aba munnange agenze ku buko okukima omukyala, bw'atyo asooka kwerula buko nga munnange aleeta ekita ky'omwenge, era nga kye kimusooka mu maaso. Ekita ky'omwenge ekyo ekigenda ku buko era ekimusooka mu maaso kye kita ekiyitibwa ekiggula luggi, era ekyo ekita munnange kibeera kya mwenge, kye kiggula oluggi lw'omuko. Munnange, omuko olwo ne bamuggulira n'ayingira ku buko, olwo munnange ne batandika okwogerezeganya ensonga, oba n'ayogereza omukyala n'omukyala ne bamumuwa. Kale nno omusajja Omuganda bw'aba agenda ku buko mu buwangwa bw'Abaganda akulemberwa kita kya mwenge, era ekita ekyo mwana wattu naddala ng'agenza okwogereza omukyala omulundi gwe ogusookera ddala, ekita ekyo kye kiyitibwa ekiggula luggi. Olwaleero nkunnyonnyola manya ensonga lwaki omwenge mukulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, era olw'obukulu bw'omwenge mu buwangwa bw'Abaganda, munnange, y'ensonga lwaki bagwogerako nti guno gwe gwawasa nnyabo, kubanga omusajja Omuganda yenna bwe yabanga munnange agenda okuwasa omukyala, kye yasooka okulowoozaako kye kita ky'omwenge, kubanga munnange omwenge gwe guwasa omukyala. Emikolo mingi nnyo omusajja Omuganda tagikola, oba Abaganda tebakola mikolo egyo nga tekuli kita kya mwenge, gamba ng'emikolo egy'okusima entaana. Abasimi b'entaana wano mu Buganda okusima entaana babeera baagala ekita ky'omwenge, era baweebwa ekita ky'omwenge, era ekita ekyo kye kiyitibwa empeera y'abasimi. Kale nno ekita ekyo eky'omwenge kibanywako abasimi b'entaana, olwo ne balyoka basima entaana munnange ew'okuganzika, nga munnange ew'okuganzika, ow'okuganzika omulambo gw'oyo abeera yafudde. Bassebo ne bannyabo, enkumbi zonna ezinaalima ebijja, omujjwa azikansira n'omwenge, era omujjwa akansira enkumbi ezo ezinaalima ebijja n'omwenge, ne we zibeera zimaze okubeera nti ate munnange bazirimisa ebijja, era omujjwa azikansira n'omwenge. Bannange, waliwo omusajja ayitibwa omutemu. Omusajja ayitibwa omutemu y'ono abaaga omukyala afiiriddemu olubuto okubeera ng'ayawula omwana guli oguli mu lubuto ku nnyina, era omusajja oyo ayitibwa omutemu bwe batyo ku bimu ku bintu bye bamuwa, munnange, bamuwa ekita ky'omwenge, era ekita ky'omwenge ekyo bakiyita nsirikidde bingi. Oluusi bamanyi n'okumwongererako akaleku akayitibwa akanyomo. Kale nno ekita ekyo nsirikidde bingi kiweebwa omusajja anaabaaga omukazi eyafiiriddemu olubuto. Munnange, ekita ekyo nakyakyetaaga kibeera kya mwenge. Bassebo ne bannyabo, omukazi ne bw'aba anobye nga yadda ewaabwe nazzi kuno mu buwangwa bw'Abaganda, omukazi oyo tebaamukoowooleranga ku masimu ng'ennaku zino etubiraba nti maama gundi jangu ofumbe biri tubireke, wabula wayina ng'ogenda ew'omukyalo oyo ewaabwe mu butongole, munnange, n'otwala ekita ky'omwenge, omukyalo oyo ne bamukuwa. Weewaava n'enjogera egamba nti weeyogeza ng'olwanobako nti baleete omwenge bankime, n'omubuuza nti olubereberye baali baleeta mata. Kale n'omukyala yenna eyabanga anobyeko yakimanya nti okudda mu maka g'omusajja okufumba balina kuleeta mwenge nate okumukima agende afumbe. Kale nno omwenge ogwo gwatwalanga okunona omukyala eyabeeranga anobye, ekita ky'omwenge ekyo kye kyayitibwanga ekyakasagira. N'olw'ensonga ekyo, n'olw'ensonga eyo, ekyo nakyo tewakirekangayo. Emikolo gy'Abaganda mingi nnyo munnange gibaako ekita ky'omwenge, gamba nga ne musaba oba ogenda kwongerera lubaale era akusaba kita kya mwenge. Kale nno omwenge teguggwa malojja mu buwangwa bwaffe wano obw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, ne bwe wabanga ozadde omwana wano mu kika wano mu bika by'Abaganda, abantu ababeera bazze okulaba gwe wenna omuntu eyabeeranga azadde omwana, munnange abantu abo bakuleeteranga ekita ky'omwenge. Era ekita ky'omwenge ekikuweebwa bw'obanga ozadde omwana, ekita ky'omwenge ekyo kye kiyitibwa ekyamakkalikali. Kale nno n'olw'ensonga eyo era temuddamu kuwuuba ngalonsa nga mugenda okulaba ku bannammwe abazadde abaana, kubanga munnange mubeera muyina okubawa ekita ky'omwenge ekiyitibwa ekyamakkalikali.